Omuyimbi Nince who's also a writer agenda kufira enjala munju oluvannyuma lw'okuba nti obulamu buganye. Omuyimbi ono yavuddeyo n'akuba omulanga eri public ng'agamba nti bannange mujje munzirukire otherwise nze ngenda kukola ki? Ngenda kufira enjala munju agamba nti yakubira banne omulanga bayimbi banne ababenga basobola okuba nga bamuyambako bamukwatirako ku mbeera eno gy'alimu naye nga munnanga abakubira tewali akwata kubanga wabakubira bamanyi nti agenda mugamba agenda bagamba mpayo mutwalo mpayo ebiri akugamba ebintu n'ebikola ki n'ebimutabukako era avuddeyo neyokubira omulanga oluvannyuma lw'abayimbi okubanga baganya okumukwatirako mu mbeera gy'alimu ebi n'agamba nti bannange public nsaba munkwatireko kubanga nze mu wiikisi nga bbiri emabega mbadde mbonaabona nnyo mbonaabona n'ebyokulya mbonaabona nakiri naye ngezezzaako buli kimu kiganye n'olwekyo kyava olaba nvuddeyo nsobola okubanga neokubira omulanga gwe munna nafira mu nju nga seyogeddeeko agamba nti amaze ennaku nga bbiri nga talya mmere kitegeera takomba kamere olw'embeera eyakasente era nti sookokoka naye ne ba director yalemerwa okubasasula ssente zaabwe ezaasigalayo basobole okubanga bamuwa video ze as releasing era nga manager Eli Mugisha ye yamuyamba n'agamba kale kankuwe video eno okole ki ogitwale nayo ojja kunsasula mu future kwegamba embeera ya y'omwami ono Nince si nnungi wadde n'akamu era kati webituuse atuuse kubanga atunda kamotoka ke asobola okubanga asobola okweyimirizaawo okusasula ku nnyimba ezimu okuririzinga ku videos asobola okubanga afunako n'ekyokulya naye nga ye agamba si birungi ewuwe makage teri kyakulya teri kintu kyonna era oba ng'oli eyo osobola okuyambako omwami ono agamba nti ajja kuba musanyufu ajja kuba ng'asiima nnyo emmotoka eri awo n'ennamba y'essimu yagitaddeko gw'ayagala okugula emmotoka oba asobola ayagala okuwaayo obuyambi osobola okuba nga omutuusaako obuyambi bw'ayagala naye abantu abasinga bagamba tekisoboka kubanga omwami ono tumanyi nti muwandiisi wa nnyimba ate nga ayimba so kizibu nnyo okuva eri n'otegeeza abantu nti oli kufiira njala mu nju ng'owandiika ennyimba kimanyi wano oluyimba okulu Nince alabika asusa miliyoni ebbiri okuba omuntu oluyimba so people are complaining bagamba Nince tuleke kubanga owandiika ennyimba sente z'ofuna ozikola ki oziteeka wa era bagamba nti kino yakikoze nga aduula kyatamanyi nti waliyo abantu byayogerako waliyo abantu ababiyitamu abatalina kyakulya abasula enjala so bwabanga kino yakikoze just for the sake asobole okubanga abantu bamwogerako it's not right that's what people are saying kuba bwe bagamba Nince tasobola kutuuka ku eno stage eyokuba nti tafuna kyakulya olw'okuba nti muwandiisi awandiikidde abantu bangi ennyimba awandiikira ba Bebe Cool ba Spice Dinas so eno embeera tekikkirizibwa nti gy'alimu naye ng'omukulu bwati bwe yatutegeeza nti ebintu si birungi so mwena abali eyo abasobola okuba nga muyambako Nince akanamba yakabateredde waawo alina omutwalo alina ebiri yena alina kyayina kati tuli mu kateeyambo kitegeera Nince ayagala buyambi. My name is Bella, this is Empire Media. Thank you so much for subscribing. Also, those who haven't subscribed, please do. Osobola okubanga tomisinga mawulire wano Empire Media woka wosanga bye baweetaze. For now, ngenda kuba mberekereza naye gwaliyo ng'oyagala okulabika obulungi oyagala okufuna skin ng'eri smooth ng'eglowing please enamba eyo gy'olabawo gyolina yokka okubako omukyalo yakola delivery osobola okubanga omukubira n'okuwa buli kyeweetaaga products zonna zonna azina skin ayagala okweruka ayagala okusigala ku nnamwoyo naye ng'olabika bulungi osobola okuba ku ssimu eyo 0758859318 omukyala bamuyita Benita osobola okubanga omukubirako kasimu nemwogera n'omunyonyola skin yo byeba data mu yabachi oina rash oina pimples oina spots byona byona abikolako omchala gwe bayita Benita. My name is Bella for now enda kuba kusibula bye bye.